Mukama yebazibwe. Yesu omulungi yebazibwe nnyo mikwano gyange mwenna. Twebaza nnyo Mukama ku lw'ekisa kye ekingi. Muwandiisi yayogera n'agamba ekisa kye kibeerera emirembe gyonna. Okusaasira kwe kuba kujja bulijjo. I welcome you all. Sylvia, you are welcome. Brenda, Rona, Susie, Peace. Thank you so much for being here for the prayer morning watch. May God richly bless you. Mwebale kubeera nga mubeera ku mukutu. Mwebale kubeera nga musaba kose. Thank you so much for being part of the team as we continue to pray, as we continue to seek God deep and deep. Yes, Kwagala, you are welcome. Chisache Esther, thank you so much for waking up. May God bless you. We are still talking about spiritual sight. We are still emphasizing the need. Yes, Eva, you are most welcome. Thank you for joining us. Violet, thank you for also coming on board. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Emphasizing ensonga ya spiritual sight, amaaso ag'omwoyo oba obusobozi obw'okulaba mu mwoyo, okuleba nti nga bwe tubeera nti bwe twakkiriza Yesu Kristo obulamu bwaffe bwafuuka bujja. We were born again. We were born again. What about the former birth? Okuli okuzaalibwa okwasooka kwali kuzaalibwa kwa mubiri. Yes, Betty, thank you so much for waking up and being part of the prayer team. We are talking about spiritual sight, amaaso ag'omwoyo oba okulaba mu mwoyo. Ne tugamba nti bwe twazaalibwa omulundi ogwokubiri tukiyita being born again. Kitegeeza waliwo okuzaalibwa okusooka. Whenever there is again, waliwo okuzaalibwa okwasooka, then we are born again. Kye tuyita regeneration. Being born again is to be regenerated. That regeneration or that being born again is birth of our spiritual lives. Obulamu bwaffe obw'omwoyo twazaalibwa. Kye bayita okuzaalibwa kwe kubeera nti twaddamu nate ne tuyungibwa ku nsibuko yaffe ey'omwoyo. Twaddamu nate ne tuyungibwa, obusimu bwaffe obw'omwoyo ne buddamu ne buconnectinga ku nsi ey'omwoyo. So yensonga lwaki tukiyita kuzaalibwa. Yesu sinza akiyita. Yensonga lwaki Bayibuli ekiyita kuzaalibwa okw'omulundi ogwokubiri. So nga kye tuli okebera kwe kulaba nti bwe tumala okuzaalibwa omulundi ogwokubiri, obusimu bwaffe obw'omwoyo nabwo bukola. Bwonna buli lively. Are they operational? Nga bwe tulina obusimu mu nsi eno ey'omubiri. Twagamba obusimu, all those senses, ze zituyunga ku nsi eri physical. Obusimu obwo obutaano butugatta, butukwanaganya, butuleetera okuwulira environment y'ensi eno eri physical. Mu byo nga mwe muli okulaba, buli lw'obeera ng'olina obusobozi obulaba, buli lw'obeera ng'olina obusobozi obunyiriza, buli lw'obeera ng'olina obusobozi obuwulira, buli lw'obeera ng'olina obusobozi obufiiringa, buli lw'obeera ng'olina obusobozi obutesitinga, obeera olina enkwaso, obeera oli mugatte ku nsi eno ey'omubiri. So obusimu obwo ne mu nsi eri ey'omwoyo, kubanga njagala kugamba nti nga bw'oli mu mubiri bw'otyo bw'oli mu mwoyo. Kyengezaako okutegeeza kye kino, ti nga bw'olina ebyo ebikuyunga ku nsi eno eri physical, bw'otyo bw'olina ebikuyunga ku nsi ey'omwoyo. Twatunuulira amatu ag'omwoyo, the auditorio, ne tubeera nga tulina okuwulira, ne tubeera nga tulina okuwulira, then ne tunuulira visual. The visual tulaba, amaaso gaffe ag'omwoyo galina okubeera nga nago galaba bulungi. Leero njagala kutwalako mu kyawandiikibwa
ekiri mu Zabuli eya 10:19. Zabuli ya 10:19 olunyiriri okuva ku lw'18. Yali Saala nga omu ku basajja ab'ettutumu abakyabaddewo ku nsi kuno ng'akutte ekkalaamu ng'awandiika. Mu kusaba kwe yasaba bw'ati. Zabuli Psalms 119 from verse 18 to 24. We'll go from verse 18 to 24. Okay. He says, open my eyes that I may see. This is a prayer. Open my eyes that I may see. Bwento nange bwensaba Mukama zibula amaaso gange ag'omwoyo nange nsobole okulaba. Open my eyes that I may see. But see what? He says that I may see wonderful things in your law. Mukama nyamba obikule amaaso gange gasobole okulaba ebintu ebyewuunyisa mu mateeka ago oba mu tteeka lyo. Okay? N'omuwandiisi wa myaka mingi nnyo emabega. Then verse 19 he continues to say, I am a stranger on earth. Do not hide your commands from me. Ndi mugwira ku nsi, n'olwekyo tonkweka biragiro byo. Open my eyes that I may see, that I may be able to see the wonderful things that are in your law. Nze ndi mugwira ku nsi, n'olwekyo tonkweka biragiro byo. Verses 20. My soul is consumed with longing for your laws at all times. Tememe yange eyaayana emaliddwawo n'okuyaayana n'okwagala okutegeera okumanya amateeka ago okwogerako okukolako mu biro byonna. Verses 21. In 21 he says, you rebuke the arrogant who are cast and who stray from your commands. Mbunaba abawaba anga bava ku mateeka ago ku biragiro byo nabo obanenya. 22. Remove from me scorn and contempt, for I keep your statutes. Mukama baaka ebintu byojja mu nze. Scorning sikimanyi mu Luganda. Scorning, and then he says remove scorning and contempt. Ebigambo biri njagala yabifunula. Scorning and contempt, for I keep your statutes. Then 23. Though rulers sit together and slander me, your servant will meditate on your decrees. Your statutes are my delight. They are my counselors. My God. They are my counselors. So mikwano, nga twogera ku maaso ag'omwoyo. Ebintu bye tulaba wano batugamba nti amaaso g'omwoyo bwe gabikkuka tujja sobola okulaba ebintu ebikulu. Ebintu wonderful things. Ebintu ebirungi ebisangibwa mu kigambo kya Katonda. Mikwano okimanyi nti osobola okubikkula Bayibuli n'ekulema okugyamu ekyamakulu wadde ekimu bwe kiti. Senga Katonda abatatubedde n'atuwa amaaso ago ag'omwoyo okusobola okulaba ebintu ebikulu ebiri mu kigambo kya Katonda. Nga Katonda senga abatatuyambye, senga tuba tetugitaddeeyo nga Saala, tusobolera ddala okulemererwa okulaba ebintu ebikulu ebisangibwa mu kigambo kya Katonda nga mu ebiri naye nga ffe abatabiraba. Just because our minds are darkened, just because our hearts cannot see beyond the letter that is written. Oli omuwandiisi w'Abakolinso kwe kugamba, a letter kills but the spirit brings life. Ennyukuta etta naye omwoyo ye aleeta obulamu. Okay, then bwe tusoma bwe tubeera nga amaaso ag'omwoyo
tugambe bweti nti no one can see the wonderful things for what they are real, for what real they are without the supernatural. Tetusobola kutegeerera ddala ebikulu ebyo ebisangibwa mu kigambo kya Katonda senga Katonda aba tatukomyeko supernaturally, senga aba tatutakuteeko ngalo ye, senga aba tatukomye ku maaso. Bulijjo mbagamba ku musajja oyo Mukama waffe Yesu Kristo gwe yakolera ekyamagero eky'okuzibula amaaso. Bayibuli egamba yamala okusiiga, bwe yamala okutabula amalusu mu nfuufu n'amukwata ku maaso n'abuuza omusajja olaba ki? The man decides to say ndaba, naye abantu mbalabanga emiti. Abantu bakola ntya? Mbalabanga emiti. Bunaddamu n'amukomako n'ambuuza olabye bulungi, olabye otya? N'amugamba kati awo ndaba bulungi. You know, at a certain time twetaaga tukomeko, twetaaga kome ku maaso gaffe ag'omwoyo, twetaaga that spiritual insight, that spiritual sight. Then number 3, we must pray to God to supernaturally illuminate us. Ekigambo ekyo abeeruminati baakibba, I would say nti abeeruminati baakitwala. Buli lw'oyogera ku illumination abantu certainly connotation baba bagenda gitwala ku illuminati, naye ekigambo illumination kwe kumulisibwa nga tulina mu abasoma Bunsen Burner ebeerako luminous flames, ebeera okumulisibwa okwo okwako okwo eryanda. It is illuminating, liba lyaka, evvu ne lirikolako n'olifuwako ne lijjayo olulimi, n'olaba ennimi eza bbulu, n'olaba ogwo gonna muliro, gonna zivaamu ekitangaala. So kwe kusaba kwange Katonda abikule amaaso gaffe. Ono yali muwandiisi wa Zabbuli nga ye essaala ye agamba, Mukama nyamba ndabe bulungi, help me that I may see the wonderful things in your word. Bayibuli tuleme kugisoma busomi ng'asoma olupapula lw'amawulire. Bayibuli baleme kubeera nga bagitusomera busomezi. Nze kyekyanzija mu ekereziya n'Abakatuliki, nze kyekyanzija ku ekereziya nga mutuukayo babasomere bagamba bibagambe byonna paka bwe najja mu bulokole kyekyenjawulo kye nasangayo ti Bayibuli bakuwa omwaganya n'ogyesomera. Ekyenjawulo kye nasangayo nga bakuwa omwaganya ne weesabirayo ne oyogera ne Katonda. Bwe bugagga bwe nasanga mu bulokole nti omuntu olina ebbeetu erisobola okweyogerera ne Katonda, ti omuntu olina ebbeetu erisobola okwesomera ekigambo kya Katonda n'okukivvuunula. Bannaaye nenjagala obulokole, kyekimu ku bintu ekisinga okunjagaza obulokole. Ngamba wano ku nsi, of course ekikulu ennyo kusikira bulamu butaggwaawo, naye nga tukyatambula mu lugendo luno kwe kubeera nga nsobola okusoma ekigambo kya Katonda, kwe kubeera nga nsobola okwogera ne Katonda. My God, when I can speak to my Creator, when I can speak to my Redeemer, mpulira nga it is a treasure. I don't know, saagala ku ngeri ya kwogera nga nze atalemererwangako kusaba. Naye somehow somewhere I may be tempted to say omuntu abeerawo atya nga tasobola kwogera n'eyamukola. Obeerawo otya mulokole nga tosobola kwogera na Creator, tosobola kwogera n'oyo akuwa omukka gw'ossa. I mean, tuddeyo tulizoninge ekintu ekyo ekitulemesa okusaba. Nkimanyi waliwo ekiseera okusaba kuyinza okulema wekwannemeranga nga kunnema. Ebimu ku bintu ebyennakakasa ebirina amaanyi twetulo twatambula ne tugenda mu overnight emu. As we went for the overnight, ng'ekitututte kusaba, very ready to pray, nga to pray tukyali zealous, still bakijana kati tukuliridde emba zonna zino zizeeko ebirevu nkuyanja. Naye those times we could walk, twatambulanga miles and miles, ne tutambula ne tugenda ku prayer palace ekibuye nga tugenze kusaba, ekitututte kusaba. Nentuukayo nga ndidrede njagala kusaba kyekyanzizeeka, naye otulo ne tunsalako nenyimirira, otulo ne tunkwata nentambula. Twasabanga essaala eyo ey'okusaba nga twetooloola, nga tusaba twetooloola, otulo ne tunkwata. Neŋŋamba yekyo ki
nenfulumako wabweru mu mpewo nenkomawo ng'otulo okuva ku olwo nenzikiriza nti waliwo ebintu ebirina amaanyi n'otulo tulina amaanyi nga twezinze ku muntu naye kyenjagala okugamba nti tubeere n'obwagazi obwo tubeere n'ennyonta eyo ey'okwogera ne katonda waffe naye ate era tuyaayaane ennyo kubeera ng'amaaso g'emitima gyaffe nago gamulisibwa tusobole okudisaaninga tusobole okulaba ebintu tusobole okulaba obulamu nga bwe bukola butya nga bwe butambula beyond the letter beyond the present reality tugende ku ddaala eddala so mikwano mukama abankolere bulungi nga mulowooza ku bigambo ebyo era ojja kusoma Luka essula eya 24 ojja kufuna obudde ogisome okuviira ddala ku lunyiriri olw'13 paka ku lwa 35 eyogera ku basajja abo abaali batambula nga bagenda Emao nga boogera ku Yesu baali boogera ku Yesu najja Yesu yali amaze okuzuukira najja abeegattako ne boogera ne banyumya tumanyi byabadde mu Yerusaalemi munnaayo omusajja yajja ng'agamba mbu ye mulokozi era kati naye munne yafudde naye ate ekyewuunyisa bagenze tuuka mu ntaana mbu mu ntaana nga taliimu kani imagine n'ababuuza temumanyi nti byamuwandikibwako naye olunyiriri lwesinga okwagala lwojja okusoma lwe 45 lugamba n'akoma ku magezi gaabwe to understand the scriptures. He touched their minds to be able to understand the scriptures. We need him to touch our minds. Yes, Luke chapter 24 verses ojja kusomera ddala okuva ku lwa onova ku lwa kumeka litambulira ddala ova ku lw'13 osomeka paati ako paka ku lunyiriri lwa 45 n'akoma ku magezi gaabwe basobole okutegeera byayogeranga kitegeeza yabyogeranga naye nga bibalema okutegeera twalabye ejjo ekitulemesa okutegeera ebigambo bya Katonda obubaka ne bugabanwa omuntu n'atabitegeera gwe mwoyo ogufuga ensi eno the spirit that reigns upon this world the god of this world darkens the mind hardens the hearts addira emitima n'agikakanyaza ne tulemererwa okubeera nga tutegeera so mikwano let's pray this day today tusabe tuteeke ensonga zaffe mu maaso ga Mukama Katonda tulina obujulizi olw'ebyo Katonda byazze akola olw'abo bakyakolera mulimu n'obujulizi obulala bukyali mu kkubo fe abatannabuwulira naye bwo Katonda ye yamala dda okukola naye ng'akoze atya because what we do I stand this side lead you in prayer you also stand that side you pray and you just click on your phone no sharing a message you click on your phone no liking a message you click on your phone no inviting a friends some of you can even host watch parties some of you can go to the YouTube and you subscribe enjiri netambula Mukama bakomako n'abakomako bajjuza omwoyo n'abajjuza just here lowooza ku kintu sitaani kyalowooza nti akidizayininze okuzikiriza ekkanisa naye ng'ate ekkanisa obulamu bwe buli ffe bwe tweyongera mu kukkiriza kubanga tetutambula lwa kulaba tetutambula lwa kukuŋŋaana naye tutambula lwa kukkiriza so may God richly bless you for you who have come to this new world waliwo abakagambako bakawuliriza ku masimu welcome to the new world surely that's where we are naye tetugenda kukkiriza byoto byaffe kuzikira tetugenda kukkiriza kugamba nti kati amaaso ag'omwoyo gazibe tugende okugamba ekkanisa bagiguddewo nga tetumanyi biki ebitambula biki ebigenda mu maaso so tuwa Katonda ekitiibwa titusobolera ddala okubeera nga tuyimirira tusobolera ddala okubeera nga tweyongerayo I love you so much thank you so much for being a blessing for buying the airtime for buying the data thank you so much for making sure that I'm here every morning. May God bless you. Mukama Katonda omuyiza w'ebintu byonna tukwebazizza gwabeera omulamu ennaku zonna Mukama tukyasabira ensonga eno ensonga y'okubeera nga amaaso gaffe ag'omwoyo tulabye abasajja bwe baba ab'endagaano enkadde bakiyaayaanira nga yali nnyonta yaabwe nga baagala okulaba mu mwoyo okulaba nti amaaso gaabwe gasigale nga galaba ebintu babeere nga babitegeera so n'olwekyo
Katonda ow'eggye naffe kiriva tugize gy'oli fe ab'endagaano empya ate tulina ensonga y'amaanyi lwaki tuteekeddwa okuba nga tulaba mwoyo bali bo tebaaliko mwoyo nga gwe tulina fe waffe omwoyo amaze okuyiibwa ng'ekisuubizo bwe kyali mukama kyerivudde tusaba nga tukwegayirira nti tuwe ekisa gye tukwegayira nti tuwalule nga tugamba mukama tusembeze omuyinza w'ebintu byonna waleme okuba n'omu ku ffe nga muzibe w'amaaso ng'amaaso ge ag'omwoyo tegalaba ng'atambula butambuzi ebintu nga bimugwako bugwi nga bimutomera butomezi nedda ekyo tukigaana mu linnya erya yesu mukama tusaba ekisa ekyo ekibikkula amaaso ag'omwoyo mukama tusaba ekisa ekyo ekibikkula amaaso g'emitima mukama tusaba ekisa ekyo ekireeta okuyaayaana okwo okw'omwoyo mukama katonda wange okwo kwe tusaba tubagule katonda ow'eggye otukomeko abasajja ab'endagaano enkadde bo ne babeera nga basobola okutegeera nti kitwala katonda okubikkula amaaso g'omuntu okutegeera ebintu ebikulu ebisangibwa mu kigambo kya katonda mwaka ku mwaka bayibuli tubadde tugisoma naye n'okutuusa leero tukyalina ebintu bye tutategeeranga tukyalina ebintu bye tulibadde tuyitako obuyisi nga tubibuusa amaaso kubanga tubadde twagala balabe baba tuwulirira naye mukama oyimusejje ogolokosa abasajja n'abakazi abalina enjala n'ennyonta abaagala mukama n'emitima gyabwe gyonna abaagala mukama n'amagezi gaabwe gonna mukama weegolokosezejje weegolokosesa abasajja n'abakazi omuyinza w'ebintu byonna nze nvudde nsaba mukama omuliro ogwo gukumibwe omuliro ogwo gwake omuliro ogwo gukoleezebwe tuli kigamba abaana baffe nti abange katonda waffe ye katonda omulamu te katonda waffe ye katonda ayogera ekimwogeza kubanga ye yakola aboogera abaana baffe tunaabagamba nti katonda waffe ye katonda awulira tunaabagamba nti katonda waffe bw'oyogera naye awulira n'awulira okusabako n'awulira okusindako tunaabagamba nti katonda waffe ye katonda alaba kyava yatuwa amaaso agalaba kyokka nga ne kungulu ag'okungulu egaba tegalaba ate ag'omwoyo go gakirawo nnyo mu kulaba omuyinza w'ebintu byonna kyerivudde twewaayo gy'oli yesu kyerivudde tweggulawo gy'oli omwoyo omutukuvu kyerivudde tusaba n'enkya y'olwaleero mukama tukomeko katonda ow'eggye tukomeko kabaka w'abakabaka koma ku bannyinaze abo mukama koma ku basajja abo katonda wange koma ku baana ab'obulenzi koma ku baana ab'obuwala mu sifiyazi zonna ez'obulamu tukwegayiridde katonda ow'eggye tukwegayiridde omuyinza w'ebintu byonna ekisa kyo kyeyongere eri emitima gyaffe eri amagenda gaffe eri obulamu bwaffe katonda ow'eggye wabeerewo enjawulo wabeerewo enkyukakyuka ng'otukomako ng'otuyamba ng'okomyawo ekisa ekyo ekibadde kikubiddwa ebyoto ebibadde bizikidde mu ntobo z'emitima gyaffe nga tetukyasobola kusaba nga tetukyasobola kwogera nannyini kulensi nga wabaddewo okusakaatira wabaddewo okutuulirwa wabaddewo obuzito buli muntu bw'abadde awulira munda mu ye katonda wange naye ayi kabaka w'abakabaka oddamu natokuma omuliro oddamu natokoleeza ettabaaza z'emitima gyaffe oddamu natokoleeza munda zaffe katonda ow'eggye ogambye kabaka w'abakabaka wayogera n'ekkanisa emu mu kitabo ky'okubikkulirwa n'obagamba bwe muteenenya nja kujja nzijewo ettabaaza mukama katonda ow'eggye ekigambo kyo ttabaaza leka kyake mu mitima gyaffe leka kitumulisize ayi katonda ow'eggye leka kitumulisize mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu obulamu bwaffe ng'obufuula bujja obulamu bwaffe ng'obuyamba obulamu bwaffe ng'obutwala ku ddaala eddala tunaabeera bawanguzi waliwo ebintu bingi mukama bibadde bitutumbulugunya nga bitutulugunya nga bitutuga nga bitunyigiriza just because we could not see them just because we could not see clearly mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu nga n'ebimu ogezaako okubitulaga naye nga tetulaba bulungi nga tetubyetegereza ebintu tulaba birala ne tunnyonnyola birala bye twalabye byabadde birala ne tujjamu amakulu malala mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu naye otukolamu omulimu okutwala endaba embi okutwala buli kulaba kwonna okutali kulambulukufu mu linnya erya yesu nsabira baganda bange ku mulundi guno gwokka katonda ow'eggye omuntu anaaloota ekirooto n'ategeera amakulu gaakyo ku mulundi guno kabaka w'abakabaka omuntu anaalaba okwolesebwa n'ategeera amakulu gaako mu linnya erya yesu omwana wa katonda omulamu ku mulundi guno gwokka nsaba wabeerewo anaabikkula bayibuli abeeremu ekigambo ky'asoma n'alaba amakulu agakkira ku gamu n'alaba okubikkulirwa. I'm praying my God for the spirit of revelation, the spirit of revelation, the spirit of revelation, the spirit of revelation as we read your word, the spirit of revelation. Mukama weereza omuliro ogwo, mukama weereza ekisa ekyo, mukama weereza ekitangalo ekyo ekitubikkulira mukama ebitudde mu
munsi y'omwoyo tulabye ebintu bingi tulaba tuzeeka ne bitulema okuvunula ne tulaba nga tuzze mu masomero ne bitulema okuvunula ne tutamanya makulu gaabyo ne tutamanya kyotegeeza ayi Katonda ow'eggye naye kabaka w'abakabaka yeffe kibiina yeffe bantu Mukama abagamba Mukama yegwe yaleetera omusana okwaka mitima gyaffe eyagamba leka wabeewo ekitangaala era waleetera ekitangaala ekyo okwaka mitima gyaffe naffe kyevudde twagala okulega n'okukwata kwekyo kyewagenderera Mukama kyewagenderera ayi Katonda kyewagenderera ayi Katonda ow'eggye omuyinza w'ebintu byonna obulamu bwaffe buziwe bujja obulamu bwaffe bulabe bulungi buli kyetukola Katonda ow'eggye abaana baffe banaakuumibwa kubanga mwoyo tusobola okulaba ebibaliko nga batuli wala Mukama Katonda ow'eggye amaka gaffe ganaakuumibwa emirimu gyaffe ginaakuumibwa kubanga otuwadde obusobozi obugiraba Mukama nga n'abagikolamu nga n'abagirabirira Mukama Katonda ow'eggye nga tetuli nabo we baalirowooleza okutubbira Mukama Katonda omulamu amaaso gaffe ag'omwoyo ganaasobola okulengera ganaasobola okutunula ne gagamba gundi tokwata mu bokisi eyo nakulabye ng'ogikwatamu nakulabye ng'okwata mu seefu mwe tutereka ssente ng'ate tumaze okuggalabo ayi Katonda ow'ekisa omuyinza w'ebintu byonna ebyobusobozi we buli ekyo kyenjayanira ekyo kyensaba kabaka bw'abakabaka luleme kuteekawo olaba mu nsi bateekawo zikamera zi surveillance cameras naye amaaso gaffe ag'omwoyo gayinza nnyo okulaba okusukkuluma level eya surveillance cameras o King of Glory ayi kabaka w'abakabaka kamera eraba byaleero eraba bize mu maaso gaayo naye gwe Katonda omulamu osobola otulaga eby'omwezi ogujja osobola otulaga eby'omwaka ogujja osobola otulaga ayi Katonda ow'eggye ebibadde bituziyiza ebibadde bitulemesa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu emisoto egirootebwa mu birooto n'obitulaga n'otegeeza amakulu gaabyo ate ne tubiwangula kuno tugenda kubeera abalwanyi n'okukirawo abawangula Katonda ow'eggye abawangula mu buli mbeera abawangula kabaka w'abakabaka ubanga ozibula amaaso gaffe ubanga otujjako buli buzibe bwonna ubanga otujjako buli butamanya bwonna okutujjako buli tutategeera kwonna mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu luweekisa kabaka ow'eggye luweekisa kabaka ow'ekisa omuyinza w'ebintu byonna otukomeko Mukama emitwe gino gikomeko buli kasikikya yenna ebibadde mu mutwe muno Mukama ebibadde bitulemesa okuwulira ayi Katonda ow'eggye abaloota ebirooto ne babyerabira mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ekyo si kyabwa Katonda okubeera ng'oyogera bayibuli egambye nti abange bamanye eddoboozi lyange ezange ziwulira eddoboozi ayi Katonda ow'eggye bwe tekivule tusaba nga tuteeka emirimu gyaffe nga tuteeka abaana baffe mu mikono gyo Katonda ow'eggye koma ku bulamu bw'abaganda bange abanyigirizibwa tugamba bateebwe tubogolera endwadde ezo nga zikyali wala tugogolera amaanyi ag'amabi agalumba obulamu bwaffe agalumba bizinesi zaffe agalumba amaka gaffe tugabogolera nga gakyali wala mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu wabeerewo Katonda ow'eggye okubotola n'okuwangula okuyitimuka Katonda ow'eggye tuyimusa eggwanga lyaffe tuyimusa Uganda tuyimusa ebibuga mu mikono gyo Katonda omulamu nga tusaba ayi Katonda otusiikirize otutaase bayibuli eyogera negamba tolina kyolikola nga toyogedde n'abaweereza abo Mukama n'abannabbi bo ayi Katonda tewaliiwo kyolikola kyevudde nsaba otusembeze Yesu otugatte ku kibiina ekyabo b'oyogera nabo b'obuulira ensonga ezigenda mu maaso Mukama ezigenda mu maaso mu maka gaabwe ezigenda mu maaso mu mayumba gaabwe ayi Katonda ow'eggye olw'amaaso ag'omwoyo onootumanyisa lwaki tulinganga bwe tuli onootumanyisa lwaki ebiri biringanga bwe biri mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu lukomeko Katonda ow'eggye lukomeko kabaka w'abakabaka yegwe Katonda abikola yegwe Katonda abisobola yegwe Katonda abiyinza yegwe gwe twesize Mukama obulamu bwaffe buzze bujja obulamu bw'eggwanga buzze bujja ayi Katonda ow'eggye luwayo ekiseera ekyokulonda abakulembeze ekiseera kya kampeyini lukiwonga mu mikono gyo ayi kabaka w'abakabaka luyimirira mu kuwokitawa okutunula ewala okulitenuulira ewala okulengerera ddala buli bulabe bwonna Mukama obubadde bwesunga eggwanga obubadde bwesunga Kampala mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu lubisazaamu tubigaana buli lukwe lwa mulabe enkwe zikolebwa mu magombe enkwe zikolebwa mu bibira enkwe zikolebwa mu nsozi enkwe zikolebwa mu mayanja enkwe zikolebwa mu biggwa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu luyimirira mu kifo eky'omwoyo okunalifayinga okumalamu amaanyi okudisorganizinga every schemes of the devil buli nteekateeka z'amubi ezinyigiriza abaana b'abantu ezinyigiriza Mukama ezinyigiriza abantu bo ezinyigiriza abalonde bo nkwegayire Katonda ow'eggye olala omukono gwo ogw'entiisa era ogw'amaanyi Mukama okuziyiza
okuyisa n'okulemesa okuzza emabega okuwakanya ye Katonda byonna ebikolokose okuwakana naffe Mukama okulwanagana n'obulamu bwaffe okulwanagana n'amagenda gaffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda obulamu lusabye emirembe ku ggwanga lusabye ekyomulu ku ggwanga wabeerewo ogenda mu maaso wabeerewo okulaakulana emirimu gy'emikono gyaffe giraba omukisa ye Katonda wegye lusabire ekkanisa lugiteeka mu mikono gyo abooluganda gye basaasaanidde mu mawanga ag'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo omubiri gwa Kristo lubawonga mu mikono gyo gwe Katonda alokola lusabye ayi Katonda oyongera okulokola baganda bafe abatannakumanya abatannakutegeera lubakoowoleko okujja eri okutegeera okuva mu kizikiza okuva mu butalaba okuva mu buzibe bw'amaaso ayi Katonda wegye nga bakyali mu birabo abakyali mu mwenge abakyali mu mbaala abakyali mu mabaala Mukama okwegayire Katonda wegye bajje mu masabo bajje mu busamize bajje mu bulogo Mukama yaye emmeme zaabwe yaye emitima gyabwe lubawonze mu mikono gyo obasisinkane Katonda wegye oleete enkyukakyuka obulamu bwaffe Katonda obulamu omuyinza bw'ebintu byonna lufuula emimuli lufuula ekyokuddamu eri amakama watujja mwe watulokola Katonda wegye ayi kabaka bw'abakabaka ng'osumulula ebibadde byasiba ng'osumulula ebibadde byabawamba ebibadde byabanyigiriza mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu buli ebibadde byabawamba buli ebibadde byabasiba buli ebibadde byabakwata lulagira bite mu linnya lya Yesu leka amasabo gakwata omuliro leka ensiri bazisirire mu linnya erisinga amannya gonna leka emisoto egyo gyebaawa okusamirirwa gibeerenga gikwata omuliro mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda obulamu letuma omuliro gw'ekigambo kya Katonda leka gwokye buli ekinoonya obulamu bwaffe ebinoonya okutuula emitwe gy'abaana abawala ebinoonya okutuula emitwe gy'abaana abalenzi lwebigaana mu linnya lya Yesu enkya y'olwaliro Mukama lwegitadde mu mikono gyo obulamu bwaffe Katonda wegye lwebuwonze gy'oli Mukama yimirira ayi kabaka bw'abakabaka olabisibe Katonda wegye bayibuli egambye Mukama bw'ogolokoka abalabe basaasaane mubalabe Katonda wegye mwe mugendera endwadde mwe mugendera okulemererwa mwe mugendera emyoyo egyo egy'okufiirizibwa abantu ne bakola nnyo naye nga bafuna katono ekyo tukyeyambula ekyo tukyeyuzako esumulula omuliro ogwokya buli maanyi ag'emagombe omuliro ogwokya buli maanyi ag'amalogo omuliro ogwokya emyoyo gy'obutayagaliza emyoyo gy'obukyayi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda obulamu yawukane n'obulamu bwaffe yawukane n'amaka gaffe yawukane n'abaana baffe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda obulamu ebirina buyinza ku bulamu bwaffe esumulula omuliro lulangirira omuliro byokyebwe okuva mu bika byokyebwe okuva mu mayumba byokyebwe omwoyo omutukuvu olabisibwe omuyinza bw'ebintu byonna otunyweze otulwanire Katonda wegye lusangirira okuwonyezebwa enkya y'olwaliro eri buli muntu yenna alina okunyigirizibwa mu mubiri gwe mu linnya lya Yesu wabeerewo okuteebwa wabeerewo okuwonyezebwa mu linnya erisinga amannya gonna lwesize gwe Katonda awulira lwesize gwe Katonda atuddamu bwe tukoboola owulira n'otwanukula Katonda wegye nsabye Mukama wabeerewo omuliro ogw'okuyayaanira Katonda wabeerewo omuliro mu mitima gyaffe Mukama wabeerewo enjala wabeerewo ennyonta y'okuyayaanira Yesu okwagala okumanya Mukama nga Apostle Paul bw'ayogera njagala mumanye njagala mutegeere Yesu omuyinza w'ebintu byonna nyamba omutima gwange gukwagale evudde tuyimirira nga tusaba Katonda wegye ennyonta eyo egolokoke ebirowoozo byaffe Mukama amagezi gaffe Katonda wange gatunulire gwe Katonda wegye yimiridde mu linnya lya Yesu okuzikiriza buli ekyegulumiza okwokyayokya buli maanyi ag'ekizikiza ebirooto ebibi amaanyi agatuula emabega waabyo amaanyi agatuula emabega w'ebirooto ebibi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda obulamu esumulula omuliro lubyambula obuyinza n'obufuzi agalooto ag'entiisa agalooto ag'okulemererwa agalooto ag'okufa lugagaana mu linnya lya Yesu lugagaana okulaba omukisa lugawamba museeyo omwoyo lugandressing in the name of Jesus, Son of the living God. Father, we surrender to you. We want to thank you for blessing us with every spiritual blessing in the heavenly realm. Tukwebaza kubanga otuwadde emikisa gyonna egy'omwoyo leka emikisa egyo Mukama gyetule ku bulamu bwaffe Katonda wegye ayi kabaka w'abakabaka yegwatuwonya yegwatusumulula erinnya lyo liweebwa ekitiibwa erinnya lyo ligulumizibwe Mukama obulungi bwo bugende wamu naffe wabeerewo ennyimba empya ezigolokoka ku mitima wabeerewo ennyimba empya ezigoloka Katonda wegye omuntu ng'ali yekka awulira oyo w'omunda awulira omuntu oyo
omwoyo wa mukama akoleza ennanga z'omutima omwoyo omutukuvu aleeta okuyaayaana aleeta enjala n'ennyonta ey'ekigambo kya katonda oyo aleeta enjala n'ennyonta yeegazaanye mu nda zaffe yeegazaanye mu bulamu bwaffe yeegazaanye mu buli kye tukola erinnya lyo liweebwa ekitiibwa mukama tukwebaziza gwabeera omulamu ennaku zonna kubanga teri akwenkana kubanga teri alinganga gwe erinnya lyo ligulumisibwe mukama tukwebaziza ku lw'obulungi bwo tukwebaziza ku lw'ekisa ky'ekingi mu linnya erya yesu amina. May God bless you. Thank you so much for being part of the prayer watch. Thank you so much. Bw'onooba ofunye kadde osobola okuddamu n'otuninga on n'owuliriza ng'ate bw'osaba bw'oteekawo ensonga zo and that fire will kindle your fire. The fire will kindle the fire. Olukubo olujja mu kyoto luzikira naye bw'oluteeka ku kyoto bw'olulinaanya omuliro gunnaalwo gwaka. So mikwano mukama abawe ennyonyi endala omukisa mwebale kukeera mwebale kubeera nti mubeerako mukama abanjagalire wiiki yino etambudde olunaku luno tuli mu lwakusatu tukyebaliza katonda twagala okwebaza katonda. So tomorrow we are here, we will be here and we will pray. Thank you so much for liking. Thank you so much for sharing. May God bless you. May God bless every one of you. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. YouTube, when you go to YouTube, you just need to subscribe and God will bless the works of your hands. That is one way, one platform we have to share the gospel wherever it goes, wherever it can go. Mukama bankolere bulungi.